ye yamenye ka wano wano. Dokita ya tugamba wano. Na ye inu, usiwa tewaji wachiamu na ye wali. Ate dokita nagama mwiri ya gumba, mbubate liyonga. Msimali jinubaji teka mjoje njini jajiju kutekati. Kuna ye wogeza ako jichosa, njiuli langa jinu majinfu mita. Okay. Dini katia omba na sigalila yo jembandi. Obuta lumezibwa nyo. Mwine miaka mika Drake? Nyine miaka kumi na mwenda. Taimi ila tatu ula takola, taina chakola chone. Ila angabu omula vya vila obwati. Ila angabu omula vya tasobula uwa wamulese woku macha. Ila ujo kumusa angabu wati ongabu wali. Sisobula kutula, sobula do kuchuka, sina chine sobula anganzi. Kule nsonga yo kosefu wenina. Na ina nginego mbo kufuru mako wapweru. Njire munga winari. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbala msiza baganda bafe. Mwena abatulaba manya yenze Sakozi Faruku. Embera etuleseno saidize kapeka. Kapeke. Baita yo kapeke. Songa senu nji za muganda bafe. Drake Muwanguzi. Drake Muwanguzi ono. Bana yenseno. Ensene lina ebizibu abantu bangi baina ebizibu ebyaddala ebizibu bya Drake ndoza ngenda batwala mu byerabireko bakabone eno yamenyeka manyo muntu okubeeranga wamenyeka backbone linegumba kitegezo bato kyatuula obato kyayimirira wabulobera wamu nga bwebase. So tugenda genda tutegere ebintu bino ngawe byajja bitya afukira mu kacupa afukira mu kaseke. So ebintu mbeera si nnungi naye nga muganda waffe ono Drake bakadde be bagenda tubuulira obuzibu bwavaawa kiki ekyavaawo yabaaki embeera zino tubeere nga tuzitegeera naye nga mwebale nnyo baganda waffe abatubeera nga mutugoberera ne tutuuka ku bantu bano ne tutegeera. Oba gw'oli eyo ng'olowooza onyigirizibwa mu nsonga emu oba endala ekituufu kiri nti wabaayo abalala ababeera banyigirizibwa mu mbeera eyaddala. So ebintu bino ekitulaze ebintu bino kuddamu naawo oddemu esuubi ogambe mbadde nkompleininga nnyo ewa Katonda nti ndi bubi nnyo naye ate laba nno ono ansingako. So mu mbeera emu oba endala ne tubeera nga twekuba mu mitima ne tukkiriza ekyo kye tuli ne tuyambako n'abo abali mu mbeera embi. So kati tugenda genda wa Drake wano waba Drake ndowooza era embeera mugiraba nga we wafaanana environment ndowooza oyinza otegeera picture y'ekintu kye tugendako. Tugenda genda bamaama batubuulire obuzibu obuliwo embeera eri etya buli kimu. Abeeno tusanze okubalaba. Nga mugamba mutya? Embeera eri etya? Embeera ya kunyigirizibwa. Era nga bw'otulaba n'omulwadde waffe oyo. Okay. Amanya gwani mmami? Nze nasanga Juliet. Nga nze nzaala Drake oyo. Kati mu mwezi gw'omusanvu ng'ennaku z'omwezi 13 yali avuga boda boda nakawa. Drake wa myaka emeka? Myaka 19. Yali avuga boda boda nakawa. Kati yali ajivuga ng'ava yali ava Jinja Road. Nagwa mutulera awo ng'awali road block we bali bagitadde ya COVID. Nagwa mutulera. Tiwagwa mutulera abantu engeri gye wali okumpi bantu ne bajja ne bangamba nti omwana agudde mu ki? Agude mtulera ni hiva mjeo wa mtute na gulu. Nziruka, naduka wana misinde, naduka na vigere. Nengenda paka na gulu. Tatu ke na gulu. Tuwa malawi na kuundoza. Aguatia mtulera, ngomuntu wa yaga lote gira. Umano anu, aguatia mtulera, chari chitie chitofu. Kala bantu bagamba kale yali avuga boda na inga alikusipidi, yali ya amanyi. Kati watulera ya genu kulaba nga agenda mo malawo. Yo watulera na imirira. Kati ono ye najja ne yekona kuki? Najja ne yekona kutulera. Yajetungako ne boda boda. Kati wajetungako ye yaitako buyisi ku boda n'agwa mu mufuleje. Kati ogwa mufuleje yagwa ng'asimbyewo omutwe. Kwe kutuko ensinga eyo gy'olaba.
Ensingo yakutuka. Ensingo yakutuka. Ne tugendo tuke mulago ba dokito mukolako kubena gulubatu jao ne batu ambulance ne tutwale mulago. Kati otuke mulago ba dokito kumukolako ne bagamba wankera kulongosa yali bubi nnyo. Ne bagamba encha wa kulongosa. Era ne tukole kisoboka kyona ne batugamba bifananyi buli kifananyi ke batugamba ne tukigenda bwe twamalirize enkera ne bamulongosa. Nga tuvudde ne wansi mu kazoli tetugenze eri mu wodi. Kati enkera ne bamulongosa. Bwe bamulongosa ebifaananyi ne bijjanga bigamba nti akutuse eki, nti yakutuka spinal cord. Yakutuka spinal cord? Yakutuka. Kati bwe kutuka dokita n'agamba bagenda mulongosa bamuteekemu emisumaali gikwate ensinga eyo. Kati ne bateekamu emisumaali gyali mu oba musanvu gye gimuli mu nsinga omwo. Ne tubeerayo kumala omwezi gumwe mulako. Kati tugenda okuvaayo ng'ate afunye amabwa. Uwate. Wano. Tugende tulabe. Kati atwaga amabwa gavaawa. Kati amabwa tugenda okuva mu ddwaliro ng'emifaliso gimuwokezza. Wano saidi eno buli we yeebakira wonna ng'afunye eki. Kati badokita ne mbagamba bananga amabwa gano tugakoze tutya ne bagamba gwe gende wakafe tetulina kyagakolera ne mbagamba mwali gukubyo basawo bemulago ne baga ne mbaga gano kye kigaleta ekitofu bo bagamba buli mwamutwala accident ya muleta na mabwa accident yali ko mabwa nayo lugaje oluokubera wansi wano engeri jabeerawo nabanga amala wakadde mu mifaliso bagamba gye gikola ki tije jamwocha. Kati twajja n'amabwa nga liri gwakwalika amabwa abiri. Nga kuliko lino n'eri esayidi eno. Kati ate ne sayidi eri yafuna. Ate kati ne kuno ku mavivi era nako kweyongedde amabwa. Kuba tasitukawo bw'obawo wamulesewo omusanga. Tavaawo awo waali. Yamenyeka wano wano. Dokita yatugamba wano. Naye eno wosiwa tewali wakyamu naye wali. Ate dokita n'agamba mbu eri egumba mbuba teriyunga. Kale tebali yunga bwe yagamba mbu tebali yunga soka titavaawo awo tasobola kuvaawo era bwe batomujje otavaawo awo wali nga bw'omulaba so tasituka tasituka teyenyenya okujjako emikono gino jjo kale luli ebiseera biri abadde emikono gibadde tegitambula kyayituma muwera mu kaseke tasobola wadde okwata ekyokulya kyonna omwana yalina okumuliisa bwe batoliiwo mwana yamuliisa tewali kyasobola kwekwatira nga ye yena yasanyalala era engalo zino ziraba zasanyalala tezirina kye zikwata ne bwe zeweta tezikwata bwe zityawo bwe zikoma bwe zityo bwe ziri bwe zityo bwe ziri naye ngaawulira bulungi awulira era ategeera talina waawubwa buli kimu akitegeera ky'omubuuza wadde ki kati olaba mbadde ntambulira eri mu kisenge n'awulira n'agamba ani ali mu kisenge awulira bulungi kamusulo mwafukira kamusulo. Okay. Kati badokita batugambye batuteekeko ebintu bino biraba bino. Bikebe. Big gloves birimu amazzi. Kati ne batugamba tubiteekeko bizaamu ki. Bigenda bize ekitundu nekifuna ebbugu mu kuba abadde anyogoga nnyo ng'alinga balaafu eno ku mubiri wano. Ne batugamba bino bikola ebbugumu. Kati twabimutaddeko bisobole okuleeta ebbugumu. Afune kabugumu naye abadde anyogoga nnyo naye ate weewunye aba afuna ebbugumu yaawulira bbugumu naye ng'ate mwe mumukwatako aba nnyogoga. Kati kale kati omuntu eyabatomera kati sisasitegedde ono eyatomera oli eyamutomera kati ono kale dweke katubuulire dweke jebale kale sewo ng'olabye n'ebizibu muganda wange ndabye nayo sewo oli otya ndi mu mbeera eno yennyini gyendimu nzibu zivu. Ilo uzibu wantu kako. Kari nali mvuga. Nga mva Kampala. Nga nzira mbuya. Bwentu uka cloud block. Uita kuspia? Mpita kuspia. Na isi natu uka kuspia. Nga nchari yao ku M-Tag. Nsanga tuwela. Mtu kazali uo nyenji nyo. Nze nali nsala nga nva muziri nyingira nzira eno bwenti twere vene manga mubikeko mukusala twere eno bwenti waliwo watakise yali asala naye nga deni nga yagala ise twere eno mu bwangu nze nensoka nensiba kati nenjagala ntekewo mangu nga watakisi tanajja nensangayo twera
nga te wafunze. Ate nga nali nsaze speed nyingi. Nikuwa kutwela. Nikuwa kutwela, sadamu kubitegira. Awe bia diriranzi, nadamu kutegira ngandi mulago. Aulirotia? Pulirobulu mibuunji. Obulu mibuunji, seulira bulunji kari. Magumba ganuma. Ensingo inumira dala. Wane honda ya nusoya jichuza. Ensingo? Tachoka? Mbendike zako jichuza enuma. Pliranga njika kanyo ewe enuma. Baate kama misumali. Banga baate kama misumali. Baate kama misumali kulwe nsonga. Yali sisi ya sobola juwa nidida. Nga nze. Nga jie agara jiegenda. Msimali jinu bajiteka mujoje njini jiji kutekati. Kuna yebo ogeza ako jichosa. Njiuli langa jinu majinfu mita. Okay. Dini kati ya umbani nasiga lila yo jembandi. Uvuta ulumezi kwa nyo. Wine miaka imeka Drake? Nine miaka kuminamuenda. Kuminamuenda. Walio vera wanu wa mama. Walito toneto ngula. Nali ncha vera wa mama. Okay. Mami. Kati... one yabajira mwakwatagana naye watrera kati fo watrera twali tetumutegedde kati twamale mulagondo za zali obenna ku zomwezi zize sikyajukira bulungi twali tuli awo ngo wa polisi azze watrafiki wano akolera awo wenyini we bamutomerera kati bwe yajja n'agamba ze kufuna ki bigambo byono. Era yamusanga ategeera. Kola statement. Tukola statement. Namunyonyola nga bwe byabadde kati n'agamba omusajja eyabatomedde agambye agenda kujja enkya. Eyatomedde ono. Tugamba kale. Lunaku lwe yasooka okujja yasooka tuwa mitwalo 10. Olwaddako n'atuwa emitwalo 3. Era olwaddako gye yasembayo kuleeta n'atuwa emitwalo 3. Sijja emitwalo 7. Na tusibulira awo n'agamba nze mbasibudde sikyadda kati nga ye yeekwasambu yatomera si ye yajja. Yagamba mbu ye akola mu kampuni eri eyatulere yakoze eki eyatomedde mbu yatomera ye yagenza ali ku mirimu gye kati ye akola ng'oba onazisimbula. Asimbula zitulera we ziba zipaaki. Soko linde. Eyatomera Drake. Si ye yajja. Si ye yajja mudwaliro. Ani yajja? Ayajja bamuyita Baker. Ye yagamba si ye yamutomera n'agambe yamutomera mbu ye ali mu kuvuga atuleera mbu ye kati bakama be bamusindisa ajje abe nga atuwayo akasente mu ddwaliro naye nga si ye yamutomera ye si muvuzi eyajja kati ye driver yali tomera ono ffe tetwamulabako kuba ye oli Baker yagamba si ye yamutomera ye bamutumye ng'omukozi mbu ye mukozi akoleramu eyo kampuni naye kampuni nayo si kyagijjukira bulungi. Kati kampuni eyo mbu ye yasimbula tulerezo bwe ziba zigenda. Yamanye ne mazo kutika nekola ki nefuluma. Kakati namba emoroka tulere namba yayo mugirina. Tetugirina. Tetuginonyerezeko. Nalongo kweri ku bintu. Teriko okujjako kye tulina ye namba ya simu ey'omusajja yamutomera wa trafiki ne namba y'omusajja yennyini yakola ki. Owa trafiki yaliwo wapukolwe yakola wa polisi. Ne namba yo ye yatomera. Era nabuuza ne ngaba kati nze nengeza kompite mfuna nyamba tusobola ogoba ebyomusango n'embulu. Tubeera ku mwana tetulina budde bugenda ku ate weewuube mu kkooti tuba ku mulwadde wa kukyusa buli ssaawa. Kale bwe buzibu bwe tulina tetulina tuyamba. Mama kiki mwagala obayambako? Kale tubadde twagala obakuyambibwa oba omusajja ye yamutomera ayinza okudda n'abantu oba okutuyamba kale. Tulabe ng'omwana oyo tusobola asobola okudda engulu n'atambula. Buyambi ki bwe mwesinga okwetaaga? Tubadde twetaaga kutuyamba ng'akasente kubeera obuyambi bw'akasente tusobole oba okumutambuzaako. Tumwongereko mu malwaliro amalala tulabe oba ayinza okutambula. Kati essaawa zino bamujjanjabira wa? Kale waliwo omusawo wano omusawo waffe ow'okukyalo wano. Kati yajja n'amunyigaga n'amabwa n'amala n'addayo. Ayinza okuganyiga kati yakamala ennaku ndoza 3. Tajja. Amala wiiki oluusi, essente oluusi ne zitubula ze tumuwa.
kale ayinza okutuuka mu mitwalo nga abiri nga tetunaba musasula. Bwe tuba tetunamusasula ng'agaana okujja. Era tubeera ano mu kizibu ky'amaanyi nnyo omwana oyo ennyumba n'esaanikira neewunya. Mabwagawunya era owulira kati naye nga tolaba baaganyizeeko. Naye waliwo lwe gaweze wiiki nga toyinza na kuyingira muno. Nga gawunya, toyina kyakola, toyina sente zireeta musawo, oli wano toyina wadde ekikumi, n'osula ng'ennyumba yonna esaanikidde. Buli ajja ng'akoma ku mulyango n'atambula n'agenda. Kye kizibu kye tulina ekyo bannange, tubadde tusaba ku buyambi. Omuzira kisa yenna atulabe eyo atuyambe. Okay. Mami na enamba ya simu eri ki? Oyina simu? Nina simu. Enamba eri ki? Enamba yange eri 078 gye manyi mu mutwe ya MTN. 078 11 74 872. Baganda bange mwenna abali eyo, maama ono yeetaaga buyambi. Bantaase ndi bubi sikyakola, tubeera ku mwana ne mukulu wange oyo era takyakola, fenna tubeera ku mwana kuba tasitulikika bwomu. Taata w'omwana ali ludda? Yafa. Taata w'omwana yafa. Taata we yafa. Taata we yafa. Taliiwo. Kati gwe maama gwe taata. Nze maama, nze taata. Tasitulikika oyo gw'olaba, ebifuba bituluma, tutuuka ne tulwala wano nga fenna buli omu takyasobola, tuli balwadde nga bw'otulaba ne baaba wange oyo. Bwe tumusitula okumukyusa lutalo akaaba bukaabi, buli w'omukwata abeera akaaba bukaabi. Okumutuusa muleva muyinza omuteekayo n'agamba ataawo munzigyewo ne wano munzigyewo, kwegaane mubeerawo nga mumusitula essaawa namba mukyusa mwana oyo. Naye nga tolina nabo nga naawe w'oli oli mulwadde. Nze sikyakola, siina wadde ekikumi, ate nga nalina abaana abalala abato abasoma. Eby'okusoma byonna kati byayimirira kuba nalina mutabani wange agenze Makerere. Ebyo byonna byafa, sikyalina wadde ekikumi, sikola. Tubeera bubeezi ku mulwadde. Eriyo lwakyuka n'aba bubi nnyo kati omulaba muntu, naye essaawa etuuka n'akaaba n'agamba maama, ne musula nga muyimiridde muti. N'akaaba n'agamba maama, ensinga ennuma, omugongo gunuma, wano wanuma, n'asula ng'akaaba, naawe tosobola kwebaka. N'ositulako. Kati twali tumugulidde akagaali, tumufulumyako wabweru. Ebyakagaali byagaana ebbwando z'olirabye. Tasobola wadde okuddako wadde ebweru. Takyatuula. Twali tumuteekamu mu kagaali ne tumusiba enkoba, twali twagula kino eky'omugongo. Nga tumusiba n'anyola kuba w'otamusiba agwa. Agwa yeka. Tasobola wadde okutuula. Alina kutuulira ku maanyi go, batudde ng'ogw'omukutte. Kati twamusiba ng'enkoba ne tumusibiramu kiri ekikwatwa mu mugongo kino eky'omugongo omuntu bw'aba yamenyese. Ne tumuteeka mu kagaali ne tumusawali ebweru. Naye kati kye tutasobola kukola kuba akabina kaalwala. Kali kaamabwa, buli w'omukwatira bbwa katayimirira, tatuula, takola, talina kyakola kyona. Era nga bw'omulabye abeerawo bw'atyo. Era nga bw'omulaba tasobola, oba wamuleseewo ku makya era w'ojja okumusanga bw'atyo nga bw'ali. Y'ensonga eyonanga aliiraawo. Kumuliisa buliisa. Kati dokita yali atugambye temumuwa mmere. Naye kati okumutuuza nalwo lutalo tetumusobola. Era emmere tugimuweeraawo. Dokita yatugambye mumuwemere nga yeebase agenda kulwala. Amawugwe gagenda kola ki? Naye tosobola kuba okumusitulaawo, mulina okubeera abantu nga bana. Okay. Naye tuli Drake. Njagala tumalirize. Muganda wange Drake. Kiki oyagala bakuyambe? Nsaba ku buyambi. Baganda wange mwenna abandaba, sister wa brother. Nsaba ku buyambi. Nsobola okusuuka embeera eno. Sisobola kutuula. Sobola yadde okukyuka. Siina kino esobola nga nze ku lw'ensonga y'obukosefu bwe nina. Naye nange neegomba okufulumako wabweru. Njiremu nga bwe nali. Maze bbanga ki wano ku buliri nga tofuluma? Nakamala ndowooza emyezi mukaaga. Ng'oli awo? Nga weebase bwebase awo? Nga neebase wanina. Nakamala emyezi mukaaga. Abaana abato abavuzi ba booda, abavuzi ba booda b'amagezi ki? Abavuzi ba booda amagezi kigemba wa bwegendereza n'amalala bagaveemu. Kuba ebidduka bino bizibu, nze nali sisuubira nti nnyinza okusanga obuzibu bwe buti. Kuba nali manyi nvuga bulungi. Naye nga nabisanga busanzi. So, chemba wabwe vugenga begendereza. Okay.
Enamba yesi mndoza yere ya mama. Mm. Si echo? Yeye. Goto ina si. Yona bajiba. Bajibirao. Simiyo bajitwa. Bakwano bachaga jumutasa. Bajitwalirao. Bajitwala. Mm. Atenga bali bamumanyira be banku bile simu. Okay. Mama some namba yo ngatusibula. E namba yange. Mm. Eri 078 10 nemu 074 munana musanvu biri. Mm. Bojiteka ko sente ku mobile money ereta amanyaga na sanga Juliet. Sanga Juliet. Ge manyaga ange banange. Okay. Mm. Tuyanze nyo, tuyanze gibaganda afe. Abantu wano wetuli tibali mu mbeera nnungi beetaaga okuyambako. Mbadde mbasaba n'obuwombeefu munnyambire ku famire eno. Omuntu okubeera ku buliri awo emyezi mukaaga ate nga tomanyi ddirwa ovaawo kuyimirira oba okutuulako kintu si kyangu. Maama ogamba otya? Oli otya? Gwani? Nze Nnaalongo ne boy. Okola ngaani wano maama Nnaalongo? Ndi muganda wa maama we. Hmm. Era kati nze nnina omwana oyo. Hmm. Oli munnanga akola. Hmm. Naye busente bwe tukola Buganda. Hmm. So omwana mwaba muliko? Tumuliko. Mbeera eri etya? Embeera yo mbi. Hmm. Kuba nnina abalwadde babiri, waliwo n'omulenzi omulala naye mulwadde. Naye ye bamujjanjabyeko. Hmm. Kati essaawa eno tubadde tulina okumutwala mu ddwaliro. Hmm. Naye sente tubadde tetulina sente, naye tunaba tufunye obuyambi. Tulina dokita gye twagala okumutwala kebere gumbero likya malako oba terimalako. Hmm. Yembeera gye tulimu. Kiki ekitufu kye mwesinga okwetaaga? Sente. Sobola okumujjanjabisa kuba kati obuyambi bwe butaliwo obwa sente. Hmm. Hmm. Okay. Tweyanziza nnyo, tweyanze ge baganda affe abasobola otuyamba kyonna kyolina maama yabawadde simu mubayambe buyambi naye nga nawo mmanya abavubuka ayinza okuba yali mu nsobi ayinza okuba watwera yali mu nsobi kati essaawa zino ebyo tubate twagala bigenda mu nnyo biba tebikyagasa ekitugasa kubeera nga tumuyamba oba naawe ali eyavuga ekidduka obeere ng'oyigirako ebi omuliro si mulungi ogwo omuliro ogwo gusobola okutuusa awabi kuba kati mulabe mbeera egumba lyamenyeka eri omugongo ensingo yamenyeka erimu byuma kati abeera wamu abeera mu leve emu kwebaka afukira mu kaki mu kapiira so ebintu ng'ebyo anywera mu kaseke afuyisiza mu kapiira tamanyi bbanga kirwana avaawo atuuleko oba ayimirire kati kabina kulika amabwa tasobola tuula kati embeera bwete weeri bamama embeera namwe mugira gye balimu n'enfaanana gye bafaananamu tebalina yembeera y'ekyalo embeera ya COVID embeera ya buli kimu taata taliiwo yafa maama yaaliwo kati maama ye taata asamba emizannyo egyo kakati embeera eyo obeera omusaasira mu mbeera eno kyalimu mbadde mbasaba munnyambire ku bakadde bano babeerenga bayamba ku mwana ennamba yaabwe agibawadde mubeerenga muyita okwo nga mubayamba bweba tusobodde nkubira essimu then nze nja kukwatagana nabo bulungi nnyo mwebale nnyo mwebale ddala abaagala olaba omwana ono kapeke tebayitawo kapeke kapeke mbalala mukono wenyininyini osobola otuuka nojja n'omulaba n'olaba nti bya ddala bisoboka era bya ddala mwebale nnyo mwebalire ddala.